agati America ne Israeli bagezako kukole shoboka chona o America geza kukole shoboka chona okulaba nga Netanyahu akakana aleme kuwaliriza America kuyingira mu lutalo luno sengadala bina bigenze maso nga omukulu Benjamin Netanyahu yeke nyini baga lugenda maso okongero kubirambika era mu byatokedwa ko America asubiza ne gamba Israeli Neganja tugenda okola kirecho ntishimu. Atuino kunyeza nati kugwanga lino eya Iran okongera okujina fya mu bikwategana n'ebyenfuna sina kindi na okongera amanya gana madala okulama ngadala ofuna amanyi mu byokwenda mu banga olono tukagane n'omutindo. Eranga kina jukira baze mu abakugo ne betegereza bulungi eya defense ya government gwanga eyitibwa Islamic eyitibwa Israeli ne bazura ndi eya defense za Israeli tezili na busobozi bulemesa mizinga jiva Iran Urama ntitejuko sa Israeli wona webe ya gado genda maso kongero kuba Nabaga mandi air defense za Israeli okuli jibaita Iron Dome Esuwa laburunjo kupena etu yeti ingewa mkule jibaita cyber attacker Ila wakati mazudi Nabaga nti Irani ya udisa ne ingiramu air defense system ya Israeli Eye chikacha Iron Dome ne jijako ne sirika ngatesuwa kulaba buengula bona bulimu banga Irante misinga jinuwe jai ingiramu ya space yenseyo ne dako orono ni bazula nti omusajja amazo kuyingira munda America newa odo wekiragiro ekyava kemeriza gavumenti gwanga la America okuwanula emizinga gino gyonna egyali yingidde mu nsi eyo mu bbanga egyali gigenda maaso okwongera okujja America egamba tugenda kuwa air defense y'amaanyi esinga ku arrow missile n'endala esinga ku Iron Dome sinakindi ne David Sling eziri mu nsi eyo olwo nno kiyambeko okwongera okwendeeza wakati mu buli kimu era America emaze okukola enteekateeka Yoko sindika air defense by the third missile Auliza wajite third air defense system Yamanyi nyo okusinga Israeli zeri na Esuwa buluji nyo oketa kilomita Ezili wakatu wechiku mwatanu Ne kilomita ebikumi ngabi biri Ze mailo ezili wakatu wa mailo echenda mwetanu Ogenda ku mailo nga chikumi mwasatu Oba chikumi mwabiri Ngeiraba buluji mubanga Okule mesa bena Ebyande bya devisoro genda maso Okungero kutambula America emisinga gine ja air defense ebadde ejimu yagiteka mu gwanga eriyitibwa South Korea gye gibadde era nga kinajjukira bulungi nga gavumenti gwanga lya Russia yagugulanako ne gavumenti gwanga lya America America bwe yayagala kuteeka emisinga gino gye bayita third missile okusobola okugiteeka mu gwanga erya Poland ne Czech Republic ekimu Russia kyawakanya America ne bakola endagaano ne gavumenti ey'eggwanga awuliriza erya South Korea olwa North Korea okubanga yali tisatisa enseyo ne bagisindika mu ggwanga eriyitibwa erya South Korea gyeziri n'okutuuka olwaliro era nti emizinga gino gya air defense okugitwala mu ggwanga lya Israeli bagamba gigenda kuyambako oketa drone zonna eziva mu bakuuthi abayingiza drone mu Israeli munda n'okusobola okubaka ebikompola byonna bannaffe aba Hezbollah be bakasuka mu Israeli okwo nno kw'oteeka nti singa ne Islamic Republic of Iran ebegezezaako okuddamu okwagala okulumba Israeli ebesobola bulungi air defense eno okuwanula emizinga gya Iran mu bbanga n'eremesa obukosa eggwanga erya Islamic eggwanga erya Israeli ensinga ddala wabeerawo embeera yonna ebyegenze maaso okwongera okubeererawo ddala era nga najo air defense eno ekola ebintu biri bisatu omuli ekyokketa obwengula bonna okulaba nga tewali mulabe yenna asobola kuyita mu bwengula omuli awuliriza okwonoona oba okusanyawo omulabe yenna abagenzaako okwagala okupenetrati ng'okuyingira munda mu ggwanga eryo oba sinekindi n'ogenda maaso okwongera okulabula ndi waliwo omulaba ajja olwo nno kirabe defense eno ey'ekika kya third awuliriza yesinga ezo Israeli zeerina olunaku olwaliro era nga bakengera nga bagamba ni tekinologi wa air defense zino di Iran yamala dde okketa obulungi air defense za Israeli n'emanya bulungi obunafu bwazo n'amaanyi gaazo n'ekola ezo ezisobola okulemesa awuliriza wakati mu byonna nga bwe biri n'engeri gye bigenda nga byongera okutambulamu Iran esekeredde America awuliriza ku ky'okuleeta third missile mu ggwanga eriyitibwa Israeli ku byonna munaffe nga bitambula
Minista wa government gwanga eria Iran avunanyizibwa ku nsonga ezebweru awuliriza yavuddeyo n'agamba nti Iran teyina kkomo lyonna singa ddala akiba kituuse mu kwerwanako ddala nga waliwo ensobi ekoleddwa ku nsi yaabwe oba kennyini ebakoleddwako olwo togibuulira ejagenda maaso okwongera okukola buli kimu kyonna munnaffe nga bwe kitambula. Iran egambye nti air defense zino Amerika zegenda okuleeta n'abajaasi 10. Iran egambye nti abajaasi bano 10 tebazze kulaba nga bayambako mu kuteekateeka air defense zino wabula bagenda kuyamba mu kw'amagye ga Israel ag'okwetaka obukodyo obw'okulwana ku ttaka kubanga ku ttaka ebintu bikyagaanye okutambula ng'ebaali bakibaze wakati mu buli kimu kyonna awulisa nga bwe kigenda nga akyongera okutambula wonna. Iran egambye nti esobola bulungi nnyo okunafuya air defense zino singa ddala zinaaba zireeteddwa mu kitundu ekyo awuliriza mu mbeera eriwo era nga wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kitambula awuliriza Israel esanze obuzibu wakati mu kulwana kuno kukyatambula wadde nga bino byonna bigenda kubeererawo ddala okwongera okutambula era onakoleggolo kumpi Israel yafiiriddwa abajaasi abawerako abalala bafiiridde ku ttaka ly'eggwanga erya Lebanon ate abalala ne bafiira ku ttaka ly'eggwanga erya Palestine ku buli ludda awuliriza bafiiriddeyo. Ekibiina ekirwana ku ttaka mu ggwanga erya Palestine bakiyita Al-Qassam Brigade kyo kennyini kiyina lipoota gye kifulumiza n'ekiwandiiko ekiraga mu ngeri gye baakozemu operesoni yaabwe mu kitundu kye bayita Gaza mu katundu ke bayita Jabariya ewali ebikwekwete eby'amaanyi ebikyatambula. Ajjukira ne ku mulundi guli Al-Qassam yalumba awuliriza yakola ambush ey'amaanyi mu kitundu kye bayita eky'e Khan Yunus obuvanjuba bwakyo n'etta abajaasi ba Israel abawera munana ne tanka satu zonna awuliriza ne zikubibwa. Omukutu gw'amawulire ogwetebwa Al-Bawab saako n'omukutu gw'amawulire omulala ogwetebwa Al-Jazeera gwonna gufulumye ku makya g'olunaku olwaleero gulaze operation yenu ey'ekibinja kino kye bayita Al-Qassam Brigade era nga kino kyaba Hamas kiri mu ggwanga lya Palestine e Gaza gye balwanira nga bagamba nti baakoze ennumba zennyini ezabadde ez'amaanyi mu katundu awuliriza mu katundu bakozeza kadroni bakaita akabu kanono katonotono ne kasobola okukola obulumbaganyi bwennyini ne katuusa obulabe ddala ku bajaasi abo singa ddala buli kimu kyonna kiba kitambudde nga bwe kinaatambula. Yo mu ggwanga lye bayita Lebanon omukutu gw'amawulire ogwa Iran ogwa press n'ogwa Al-Mahari ne Washington Post n'oguyitibwa The Jerusalem Post n'ogulaze Israel byakoseddwa awuliriza mu kulwanagano kabadde kugenda maaso eri munda mu ggwanga eriyitibwa erya Lebanon era n'omukutu gwa Israel Times nagwo gufungye ku makya g'olunaku olwaleero gulambise bulungi Israel abajaasi baayo Israel egambye nti abajaasi bana tebalusumatuse. Israel egambye nti abajaasi baayo bana tebalusumatuse bafidde wakati mu kulwanagana ku ttaka e Lebanon gye batuuka ne bannaffe aba Hezbollah. Hezbollah egambye nti yassa abajaasi 16 ye Hezbollah bw'egambye Israel egambye bana n'egamba nti Israel egambye nti abajaasi 61 be bagenda ku bisage eby'amaanyi. Hezbollah egamba nti abajaasi 10 be bagenda ku bisage yadde eby'amaanyi wakati mu mbeera eno gye baakoze mu ggwanga erya Lebanon wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kyongera okutambula awuliriza amunaffe mu ggwanga ero. Abajaasi wano amannya gaabwe Israel egafulumiza agaabo abasobodde okufiira mu kulwanagana kwennyini awuliriza okw'amaanyi. Omwogezi w'amagye ga Israel bamuyita Daniel Hagari ye kennyini yagogerera akkiriza bino byonna babadde asoma alipoota obutonevu obulungi n'agamba nti obulumbaganyi buno babukozesa bwabadde bwa drone gye baakoze Hezbollah kennyini eyasobodde okubanga ddala egikola era okkakkana ng'omujaasi omusajenti Omuri Tamari ye kennyini ng'afudde n'omujaasi owookubiri bamuyita sajenti Yosefu Hiabi naye tyalusumatuse. Omujaasi omulala bamuyita sajenti Yowaf Agmoni naye tyalusumatuse. N'omulala bamuyita sajenti Alon Amitai naye kennyini yafiiridde mu bulumbaganyi kumpi n'ekitundu ekiyitibwa Golan Heights ewabadde ensiitaano yabadde ey'amaanyi awuliriza yabadde genda maaso ng'etambula mu kitundu ekyo.